Ochali ku lifestyle nze wa Samuel ajye bale jyo kuwasaganya nina Calvin ageza kubanga tutya musonga nino kuba updates ku ndebe bagena maso ku nkole bijye bino kureka mu Calvin. Yes. Njaga tutandikire ku nsonga za abana benda abasura wansi w'emiti abasura mu jino wa bweru ku streets. Muna Uganda watuse lwaki musuza abana bafe bweru. Well, embassy yavayo nenyonyola ku nsonga ezo nti abaana abo betwa postinga abala bikira wabweru wa embassy nga tebafiibibwako baduka kwa accommodation za offices zaabwe omanyi waliwo endowooza kati abana Uganda gye balina nti boduka ku embassy ojja kwanguyirwa okudda wano. Njagala okubasaba basigale nga bakakamu kuba embassy ofuna akatebe onywerere w'oli process egenda okuzeeka balina kugikolera awo w'oli teweetantala kudduka ku poliisi kugenda ku embassy kuba bino byonna tubireeta tubibalage nti gwe bw'onadduka ku woofiisi n'ogenda ku embassy era embassy nayo ejja kuwunzika ng'ekuzza gye wakoze eki gye wavudde. So tukusaba osigala awo w'oli okkakkane. Abaana abo abaalabikira mu katambi baba mpeereza mukwano gwange omu n'angamba nti abakyala bano tubasanze wano kuliko n'owoolubuto era ne boogera ne kampani ze balimu. Njagala okwongera okwebaza baganda bange ab'omutima omulungi abali Saudi Arabia era abawala abo baabajjawo be babalina. So mbebaza byansuso mwebala okufaayo eri bannayuganda be musanga ku makubo ne mubalonda. Bambi banja abantu kila nebaga Calvin ze nalonda abaana ne tetulina na kyetulya. Omwana ono mulina nsobola okumusuza naye tetulina sente zimubeezaawo era ne tubaweereza akasente nga kampani yaffe nga tuyina badonors otuyita batono Cedric n'abalala bangi bateekamu esente okulaba nti bannayuganda bannayuganda abali ku mawanga tetuyinza kuyimirirawo nga tetulifeka tuyina abantu bangi nnyo abayimirirawo naffe betulyasa amannya nga bakkiriza tubwogereko maye waliwo abantu abayamba abantu nga tebeetaaga kamera oyo naye ayimiridde nnyo naffe naye ye munnabyabufuzi Brian White Foundation. So njagala n'okutuusa obubaka bwange obw'okusaasira eri muganda wange Brian White era musabira ebizibu bibeerawo naye tetusobola kwerabira birungi bye yatukolera. Yes, kati abawala abo abaasangibwa mu katambi ako bali ne mikwano gyaffe mizira kisa mu ggwanga lya Saudi Arabia. Sisobola kubabuusa maaso abantu abo bayamba bannayuganda be basanze ku makubo kubanga bakola omulimu gwa ttendo. Nkugambye nze bantuukirira nnyo era ne mbaweereza ne ssente ze balya n'abaana bangi abayambiddwa abantu abo era abaana bangi abali mu mikono gy'abazira kisa. Olinga yalemererwa mu nnyumba n'addukayo n'asangibwa ku street ne bamuyambira awo kampani yagaana kumuyamba n'abeerawo ate abaana abo batuyambye nnyo ku lwa COVID. Abamu bagamba baatoloka mu biyumba n'ebirala naye bakoze omulimu gw'amaanyi kubanga COVID ono embassy ebadde ejjudde offices nga tezikyakola. Poliisi tekyalisivinga bantu abadduka mu miyumba ku lw'ensonga ez'enjawulo bo babeerawo ne bapangisa amayumba gaabwe. Abaana abo batuyambye nnyo okukuuma bannaabwe kubanga nze bantuukirira nnyo actually mbeebaza nnyo. Bwe muli bamunzikiriza ndi bamenya amannya. Yes, bwe bali babanzikiriza kubanga ninayo abaana groups nyingi. Bantuukirira ne banga Calvin ono muwala tumusanze wano naye munnaffe tweyiya bweyiya tetulina sente. Mukwatireko gwe president n'empeerezaayo ekkumi. N'empeerezaayo akakadde. Sente zigende Saudi. Okiwulira? So abaana abo mbeebaza nnyo. Era mbasaba tusigale nga tukwataganira wamu. Bw'oba n'ekizibu wadde wadduka mu nnyumba nsobola okutegeera ebyakuddusaayo naye ate omutima gw'oteekamu okuyamba asangiddwa ku street mujjukire tetulina gavumenti luddeeyo n'embassy eri mu kifo kimu erina weetatuuka ate n'abaana be tutuusiza ku embassy nabeera abo be baana abatuyambako okubatuusaawo n'abaana bangi be tukyanolinze makubo amatuufu nga tubajje ku street ne tukontactinga companies ne baddayo ku woofiisi naye abatuyamba ku process n'okodinga abantu abo be bantu ababadduka mu mayumba. So mbawa credit ate era mbagumya wadde nga siwagira kikolwa kyakudduka mu nnyumba manya abadduka mu nnyumba olw'okutaasa obulamu nga bamukuba ku woofiisi ne bamutulugunya n'adduka na ku woofiisi
Na ngene mpafagane nensi naye abantu obatu yambye nnyo mu COVID. Nze njja kula galisiti kwempereza abaana abesente nga balonze omuntu ku street. Ate namwe mbakubiriza toyita ku muna Uganda. Driver toyita ku muna Uganda ngalaja n'olwokuba toyina mafuta gagenda kumuvuga kumuteeka walaga. Gwe muvuge nkubire simu ndio muna Uganda musanze ku street e Dubai, musanze ku street e Saudi, musanze ku street mu Oman. Na yenza mulina mpereza sende za mafuta neza analia. Bade mukuba ateka tinjawulo. Ate yes, nabo bakole ngabo tuyamba bana Uganda. Kubanga bateka mu. Yavuze muna Uganda no. Ah ah, te onyizo okungira ngatonda ze evidence. Naenga mbamanya abana obayamba abantu. Batu yambye nnyo mu COVID echo sinza kuchera bila. Tulina list y'abantu bangi nga ne company zagano bajja mu bantu abo. Nga twaji contacting anti omwana otumulonze ku street. Omwana uno bamugobye bamukubye n'ebiwundu bye bino. Naye tuyamba ali wano ne gano mujjawo. Naye tugayo company sikyakolagana nayo. Nange ndi mu weekend offices tezikyakola kati omuntu afire ku street. Omwana agenda ku police ne bamugobayo. Aha, ne ku police ne bamugobayo. So abaana abo batuyambye kuodinga bana Uganda n'okuba kumakuma n'okuba yambanga bali mu mbeera mbi. Siyinza kukoma kubeebaza kuba baganda bange eramba koneramu. Bw'oba olina ekizibu kyonna ntuukirira nja kuyamba wadde wadduka mu nyumba osigala oli muna Uganda. Bayimiridde nnyo naffe mu COVID. Kati abaana baabadde ku embase. Embase yalemereddwa okugulira bana Uganda. Muna Uganda yadduka mu nyumba n'amutaasa. Muna Uganda yadduka mu nyumba. Ye yamutaasiza. Okay. Oyo muna Uganda mu kampani ya alabibwanga ekibi, alabibwanga ekivumo, alabibwanga ekintu kyonna. Omuzi w'emisango. Yana akwatibwako mboke 13. Yes, naye ayimiriddewo nnyo okuyamba banne. Kyovola banze nabagamba. Era n'abakulu nembanukula. Nembagamba abantu bano badduka mu mayumba ago, mwe kulwawo kubayamba. Omuntu afunye ekizibu, ne tukuwandiikira. Tutuno ne tuwereega naawe myezi mukaaga. Bw'oba gw'okole ki? Bantu bali wano omwana amaze myezi 10 tebamusasula. Naye nange musasule. Kati omwana oyo bwaduka mu nyumba. Bwaduka mu nyumba dala okinenyezani. Mbutufu oyina kinyeza bamuvunanyizibwako. Bamuvunanyizibwako. Okay. Saba kulu mpunzi kamba gamba. Nti muvunanyizibwa nnyo kutoloka kw'abaana mu mayumba. Okay. Oba kibaluma kitya oba kirabika kitya naye nga kye kituufu. Kirume nnyo agende yetuke. Agende yetuke naye nga amazima nga koze eki. Naye nga abaana abo mbeebaza. Nze nabagamba ekigambo kimu bana abaana bizinesi yaabwe. Bizinesi yaabwe. Abaana bajja kugenda ogende ebweru. Teri kampuni egenda sigala ng'eriwo. Naye bangi tebafuddeyo. Tebafudde ku bizinesi zaabwe. Tebafudde ku bizinesi zaabwe. N'otunuulira abaana bangi. Yes, omuntu kulu n'omuwandiikira omwana abanja emyezi 10, banja emyezi 8, mwana mulwadde tebamujjanja, lwaki taduka n'asanga obulamu obulungi ebwe? Era abaddeyo nga bali nkugeze ntirogerako nabo badia happy. Kuba kati olaba. Oli namubuzaako olumuta n'ataina passport na China. Ngamba Emma. Bwe ndi kokwagala okudda. Ndiye yabali. Kati abaana babo baalabise ku embassy. Tuli wa embassy ganyo okutugulira. Batugobedde bweru. Ne woofiisi zaffe zaatugoba omwana we bwafuna obulamu obulungi ebweru wadde akola bwamalaayo omunenya ki? Tewali. Tewali ky'osobola kumunenya. Saabakulu beebeereremu ku nsonga eno. Tulabe engeri gye tukolaganira wamu. Okukwatagana wamu okulaba nti bannayuganda bayambibwa ate era bayambibwa. Yagala wunzike ne bana abaana abasasanya amawulire amafu. Wali ekikazi ekikadde aho. Ebweru eyo kyasasanya gwe ngenda kugalayo. Yes. Navumye ekyo bannaye. Kati omukazi oyo, omukyala oyo, mwebaza nnyo, alina byakolamu ebirungi. Ebirungi naye nanyiigamu awo nange. Naye kati ebyo byayitiramu. Naffe twebuuza oba emitwe gitabukamu. Yali atabuseemu. Okitegeera, asobola okuba nti atabuseemu n'ayisa amawulire agatali matuufu. Amawulire ago si matuufu. Saudi Arabia si y'ensi esobola okuggalawo emyaka 3. Ey'ensi gy'olaba erimu ekifo ekitukuvu eky'abasiraamu gye bakolera ijja. N'omwaka guno gunnyini beenenya nnyo okulaba nti abantu tebagenze kukola ijja. Era beetondera ensi yonna. So oli akulimba limandi baakadaama mumanye nti si mmwe abakozesa ebisaawe bino mwekka. Ate si mmwe mwekka balina percentage ennene. Eyo ensi eyo gy'olaba Saudi Arabia ekisinga okugendamu si baakadaama balambuzi.
bantu bagenze ku ija na humula kati gwe mutima ibo ngamba nti egenda kugalawo ebisawe myaka 3 na bantu bayingi okiwulira kati so tebasobola kufiirwa sente ezo Uganda muli mitwale ebiri mwamana Uganda muli mitwale ebiri abagenda ate mwe mugenda kujjayo sente ate mugabagenda bagenda bakola kyo okola mbule ijja nga yokadana bwa investing ebwa investing abantu bagula ye ebintu batekayo sente mpitiri ate nenso kuba nti ekwate kitiibwa kya bwa Katonda wawo nekita kibagambi nti omuntu eno kugalira musinga toli musibe musango musango olina contract je wagenda nayo togenda ngo musibe chovola abantu olwalero Uganda abantu bafurumane bagenda batali banansi namwe muri ebweru mulaba nti embase bakomyawo okiwulira bulungi nti musango contract yo bwebe kuweddeko ino kudda okay. Teri yo teka lyonna likugalira munseyu kati olaba waliwo crisis sen waliwo ekirwadde kya COVID naye era batetenkanya okulaba nti mukomawo kubanga dembe lya mote muri banansi n'ebintu bigenda kwanguwa okuddamu baganda bange temugwa musubi sawa yonna abantu bagenda kugulawo bagende bwere mubere bakakam okay. Okiwulira kyemba saba bagalensi kwe kufuna amawulira matufu okuva mu bantu abatu fetugagaba nze sinza kuwulira fe ensi bwe communicating nga Saudi febe basoko kutegeeza kubanga fa bavunanyizibwa kubaliyo okay. Okiwulira embassy je bategeeza kubanga yevunanyizibwa kubaliyo government ya wano so njagala nyama ulire mugaje ku bantu abatuufu siba na abantu abenonyeze byabwe namwe ulire bilala bijja kujja okiwulira abanonya likes ne views so abantu abo mubaveeko mu concentrating ku bantu abatuufu tuli ku lifestyle nze wasobaye alunje